bino bye bisigalidde ku bidduka bino oluvannyuma lwa loole bbiri okutomeragana enkya ya leero mu nkuba ekedde okutonnya. Akabenje kano kaguddewo ku ssaawa 12:15 ez'okumakya ku kyalo Kalagala Mpigi ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka. Engekolasi kyabadde nti aseeka yeekanze n'akola ki n'atomeragana n'eri naye ng'ate emmoloka eno era mu bbanga lya wiiki singa emubbi emabega kuuya akafunira akabenje empambira awo naweza na nnaku bbiri ng'ekomyewo ku kkubo wano kimalamu amaanyi era bakawadde bakajiwa omutwe nga guno omutwe guno omutwe ogwo bakajiwa omutwe nga mupya. Abalumiziddwa batwaliddwa mu ddwaliro lya Double Chua Medical Center okumpi awo okufuna obujjanjabi. Obadde bwankuba babufuuyirira okwanga etulumbye oba abadde kuki etukuba omulundi gumu netugwerera. Omukyala accompanying a chest pain, ekifuba kimuluma, tukoze x-ray n'omugonga gamba gumuluma nagwe tukoze x-ray. Tebamenyese. Ayogerera poliisi mu kitundu kya Katonga Joseph Musana alabudde abavuzi b'ebidduka okubeera abeegendereza mu mbeera eno ng'enkuba etonnya. Ku luguudo luno balina kwegendereza kubanga enkuba etandise era motoka nyingi zirina kubeera nga ziyita wano muleme ekintu nga kino ekireme kubeerawo. Musana asabye ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo kiyunula okwongera obupande ku nguudo mu bitundu ebimanyiddwa nga black spot. Kubanga abantu bangi bafudde wano n'okusinga ddala kifo kino ekyampanga n'olwekyo tukubiriza abantu ba UNRA n'aba drivers mulabe nti ebyo nga UNRA ng'egenda mu maaso n'entegeka yaayo okuteekako signpost.